Okay. Tutandisa. Ndowooza mule bulungi ebigenda maaso ku social media, naddala mawulire, ne bagamba nti entabwe eyavaako omusajja gwe babayita Sipapa. Sipapa omubbi kunge ono ng'abadde mukozi wamu ku bannamagye abanene mu gavumenti. Muno mwadde amenyera amayumba n'okubba laptop n'ensimbi okufuna okusaanyawo target z'abantu babagadde okusaanyawo, ate nga yeeyita promoter. Omukulu ono y'omu ku babadde mu kibinja ky'ababbi abatemu babadde mu Kampala nga bakozesa bannabyobufuzi wepo ne bannamagye abali mu ggwanga. Wetwogera essaawa zino, yakomezeddwawo olunaku lwajjo, naye kooti n'egamba nti omusango tegujja kuddamu kuwulirwa mpaka ng'ennaku z'omwezi atuuse mu Desemba, z'ennaku z'omwezi nga 5 ndowooza yaziddwayo. Naye nga kiki? Ani abadde immediate boss we era ani abadde amukozesa ku lw'abanene bonna abali mu ggwanga? Gendina okusinzira mu drone zange ez'enjawulo, omukyala gwe mumanyi nga Afande Night ono, simanyira nka kwali, naye nga wa NRM, ate nga akola, yali akola mu State House. Wetwogera, Afande Night yabadde immediate boss wa Sipapa, naye nga ndoza nga bwe nabagambako nti Sipapa oba namunyigiriza ennyo agenda kwabya ebyama. Wetwogerera, Sipapa ndowooza yawaddeyo mukama we Afande Night nti abadde immediate boss. Era twogera, Afande Night ono ali mu barracks ekatabi ya SFC gye bamunyigira ebitoobiro, ebitooliro, asobole okwogera baani abadde babega w'omusajja ono. Kyesimanyi nti naye anakyogera, naye nga Sipapa ye gyali. Nabagamba bwe wavaayo ng'agenze nga bw'agenze, Katonda ajja musaasira, ne otherwise embeera mbi, olw'ensonga nti n'abadde immediate boss wa handler gwe bayita Afande Night already ali Katabi military barracks ya SFC gye bamukuumira, era gyali nti emikono gye gitawumira mwemba essaawa zino. So byonna bigenda mu maaso mu ggwanga mbyetegereze bulungi, kubanga omusajja ono alina abanene bangi basirikidde, kubanga mission ye mwali mugimanyi bulungi nnyo, yakubba nakutulugunya nakujja bannayuganda mu ngeri esikola ki etagwanidde. Awo nawo nvuddewo, njagadde bba busanga obudde mutegedde nti omusajja oyo, omukazi abadde immediate boss wa Sipapa ali mabega wa mitayimbwa nga nenda bwe gisimufungize.